Gye buvuddeko twakulaga emboozi y'omukadde Maria Teresa Nakibuuka atemera mu gy'obukulu 95 kati omugenzi ab'enganda ze bwe beerema okumuziika nga bagoberera eddaame lye nti nga tannaziikibwa Kereziya esooka ereeta ekyapa kyagamba nti yali yagiteresa. Omukadde ono yamala ennaku 11 ku nsi okutuusa ensonga z'ekyapa lwe zaagonjoolwa olwo n'aziikibwa ku lw'omukaga lwa wiiki ewedde. Newankubadde omukadde ono mu ddaame lye yalaga nti Kereziya yali yagiteresa ekyapa kye, yo Kereziya yakalambira nti ekyapa kino omukadde yali yakiwa ekibiina kya bannajje mwe yali agwa ng'ab'enganda be bali baagala okutabula embeera. Wano naffe twagadde okumanya obanga omuntu asobola okuwa omuntu ekintu mu buwandiike ate n'amala n'akimuggyako. Munnamateeka Alex Luganda okuva ku AHA Advocates agamba nti bwe gutuuka ku ttaka waliwo endagaano za mirundi 2 eziyinza okuyitibwamu okukyusa obwannannyini. Waliwo endagaano ey'okugula n'okutunda ettaka mu lufuteefute bagiyita land sale agreement, ne wabeerawo ekirabo eky'ettaka mu lufuteefute bagiyita gift or deed of donation. Bino byombi waliwo emitendera egy'enjawulo ate nga gya nkizo mwe birina okuyisibwa biryoke bibalibwe nti biri mu mateeka naddala bwe gutuuka kugaba obugabe. Kubanga amateeka gagamba oyo agaba alina okuba nga alina ekigendererwa eky'okugaba. Mu mbeera zonna walina okubaawo obuwandiike okwewala enkayana naddala eri agaba amanyiddwa nga dona. Naddala nga ettaka eryogerwako lya kyapa kirina okubeera mu buki mu buwandiike. Yadde n'ettaka lya bulijjo ng'ekibanja kiba kya bugunjufu n'okugyawo enkayana ezandibaddewo oluvannyuma okuba nga kiteekebwa mu buki mu buwandiike. N'oludda olufunye olumanyiddwa nga ddoni nalwo luteekeddwa okukkiriza ekirabo ekiriweereddwa era nalwo luyita mu buwandiike. Gye bayita acceptance nti neeyanzizza olw'ekirabo ekya eka 2 ze watuwadde ng'ekkanisa oba nze nga mutabanyiiwo. Okukkiriza kuno era kusobola okukolebwa ng'omuntu akozesa oba ng'akolera mu kifo oba ettaka eriba limuweereddwa. Wano ne wataba na kiwandiiko kino kiba kimala. Wogenda mu maaso awo bakuwadde n'otandika okulimirawo n'ozimbawo ekintu kyonna kyonna, then oba mu mateeka okkiriza gye bandiise acceptance. Okukkiriza okw'ekika kyonna kulina okukolebwa ng'agabye akyali mulamu. Oli wakuwa ekirabo ky'ettaka nga mulamu tobeera awo ate n'olireka n'ogamba singa afa nga tonnatandika kikozesa ate oba olina olusozi gambagadde lunenemuuko olugazi lw'oba olina opuruvinga singa oba tolinaawo kiwandiiko kyonna kyonna. Kino kiyamba mu kukugira ab'enganda z'agabye obutatataganya oyo abaweereddwa. Mu mateeka tulinamu kintu kye bayita estopo. Singa nze mu bulamu bwange nga nkyali mulamu mukyala Kabaala ajja nembeera nga azimbyawo mulabye soogeddeeko buli omu n'atandika okutegeera nti Kabaala ye nannyini wali ye neiba wa Luganda. Wenfa ab'enju yange bakugirwa mu mateeka, they are stopped okuvaayo ate okugobawo kubanga nze mu bulamu bwange saakugobaawo. Kyokka ate singa ettaka oba ekirabo kino kibaako empapula gamba ng'ekyapa walina okuba okukyusa ebiwandiiko ebyo naddala obwannannyini. Akola transfer forms n'akola n'ekyapa n'akuwa. Kati awo ne oba tokozesezza immediately obwannannyini mu mateeka buba bukoze eki bukuddidde nga gwe nannyini. Mbu waliwo n'omuntu ayinza okugaba nga gwawadde alina kumulinda aveewo alyoke akozeseewo. Ono naye alina okukola endagaano. Naye oba tokikoze n'olinda oli n'afa ate n'ojja n'ogamba wano nze yampa mulamu, then buli mwajja agamba tulageeko ekiwandiiko nti siina naye yampa kati lwaki waba yakuwa tewatuulawo. Emitendera gino gyonna nga gigobereddwa bulungi agabye abatakyasobola kweddiza kintu kino ne bw'aba ng'ayise mu mateeka. Gwe kennyini ogabye tokkirizibwa ne mu bulamu bwo nga tonnafa. Gamba nti kati neekyusizza. Ogaba oba ogabye oyagaddewo ogulawo wadde wampaawo. Naye ate waliwo n'abantu abaweebwa obuweebwa olukusa okozesa ekintu ky'omuntu. Luganda agamba nti kino tekirina kubuzaabuza bantu na kuweebwa era ono taba na bwannannyini. Waliwo abantu be bayita ba licenses bandibadde nga abapangisa oba olukusa. Okuwa olukusa okukozesa ekifo, ettaka n'ebirala kyanjawulo ku kugaba. Kati ate oyo wenfa tasobola gamba nti nze wano tatawo mweyanzikiriza okukozesaawo temusobola kunzijjawo. Wabula mu mbeera zonna
endagaano ekolebwa eriko ebitalina kugibulamu. Nti endagaano erina okukolebwa abantu nga bonna baweza emyaka 18. Ekyokubiri nti endagaano erina okukolebwa abantu nga tebatamidde era ng'obwongo butegeera bulungi. Ekyokusatu nti erina okukolebwa ng'omugaso gwayo tegumenya mateeka. Oli asobola okuba nga mulwadde asobola okukola endagaano, naye obwo obulwadde bulina kuba nga tebukosa bwongo na ntegeera ye. Jennifer Kabale, agaffe eyo ku Spark TV.